Mbakulisayo nnyo mu kuwummulako okwo ne mbwebaza okuba nti mukyali naffe. Okuva ku poliisi baakubuuza nti ova wano naye abaana basigadde mu mikono gy'ani? Nti gyange. Kati gwe lwaki wali ogenda gye babeera obajjeyo nga tozze kuŋŋamba? Nali sizze kugamba. Ne maama wa Nze nali nabatwalayo gye baali. Era nze nalina obbajjayo oba mbakuwa oba mbatwala. Okiraba? Kuba baali waffe, baali olwo mu Nze mikono sigeza gyange. buli lw'okeera enkya gwe n'okootinga ekintu ky'oyogera. Gwe Ate yogera ekiriwa? osavuwaze emboozi. Okiwulira? Nedda kati ddamu baali Ekintu liddawa. myaka 7 si bwe kyali. Bwe kyali. Ekintu ekintu twatwawukanya, lwaki toyogera nti nagambako gulira abaana be ebitabo n'oluganda. Olaba Waweererako ebiseera. muganda wo okumala okuva mu ky'omukaaga n'asoma eky'omusanvu n'agenda mu tteeko nga gwe omuweerera nga tokola. Muganda wange ani? Ng'obeeraka Kiyonga. Nedda. Ng'obeera waka wange. Kiyonga Jjukira, gw'oyogerako jjukira asomedde ku bulungi. ssente za Ssaabasajja. Jjukira bulungi. Wamuweererako. Kabaka yamuwa Nga tokola. Kabaka yamuwa basale n'amutwala mu tekiniko. Era nze Wamuweererako simutoolerangako nga tokola. wadde 1,000. Olimba owaayiriza. Si bwe kiri. Julio, n'enkeera enkya Si bwe kiri. natandisa omwana. N'enkeera enkya ne nsasulira omwana Amala baye obusuubuzi, ekyaleeta obuzibu. Ne mbatungisiza yunifoomu, ne nkugamba gulira omwana oyo ebitabo bya siringi 3,500. Si bwe N'oŋŋamba kityo. tosobola. Baamalawo wiiki nga Kanti nnamba nga kunnyonnyole buli muganda kansala. wange ajja awaka. Yonasaani nno yazaala abaana batasobola kulabirira. Wagamba Aida wakimugamba. Wagamba Kizza wakimugamba. Wagamba Ajati atulinaanye nga bwe nalemererwa okulabirira weerera abaana, naye ng'abaana baali batungira yunifoomu, school fees nga musasule kubagulira bitabo. Ate nkikugamba ng'okola Kaakati nga njagala nsaba mpime okkirize nti mu myaka nkwanukule. egijja Naye nga maama abeeko tusobola kaaleeta. okukwatagana ne tulabirira abaana. Byenjogera wabigula Abaana abo tegwali oba tewabigula? Gwasooka nti tuteese obbalabirira. Olaba abantu abo bonna bamenye, balamu bange be babadde nga batulabirira, naye omwami Ebitabo gw'oyo si wabigula. wa famire, balamu balabirire. Tekisoboka. Ate ntoole ne mu dduuka Ajati nasooka wenalekanga ne nkikola. ssente. Ne mbigula Okiwulira? Patrick ng'asoma Ezitulabirira. oba P2. Naleeta obuwunga ng'ensawo n'obutunda. Tampuliriza nze. Owulira? Nedda Naleetanga si obuwunga ensawo n'obutunda. Wasooka n'ongoba okulya ewaka emmere. Nze Nga bwe wenzijja nagoba. awaka okulya emmere, oŋŋamba tofumbye emmere. Nze nagoba. Ne ngula amanda n'ogafumbako amazzi g'omunaanansi. Limba. Owulira ekintu kyakugamba? N'atafumbako mmere. Alimba. Gaggwawo mangu. N'addamu nangagula amanda. Ne nkugamba mu wiiki emu, newankubadde eritwali ewaka nga ngula amanda. Ekyo ekintu si bwe kiri. Nwaŋŋamba emmere kukalubira, ne ngulanga emmere ne ngireeta, n'oŋŋamba tewali manda. Ne ngula omusawo k'akawunga n'okatunda. Ne ngula Olaba omuceere ebbanga n'ogutunda mu ery'emyaka dduuka. ery'omusanvu, Owulira? nga tufumba ku nku nga si manda, alimba. Tetwafumbanga Ewaka? ku nku eyo. Nga sigula manda? Ku nku. Kati musooke mumbuulire ensonga y'omwana. Omwana abaana bamala ogajjeyo wa jjajja. Bona bwe nagendayo we nalaba nga oyagala babbayo ne ngenda ewa jjajja ne nggyayo abaana bange ne mbaleka. Kati lwaki toyagala, lwaki wali toyagala abaana bagende ne nnyaabwe? Yabalekawo. Ate nti Era baamubuuza ku poliisi ne bamubuuza nti abaana ova wano ogenda baleka wa? N'agamba sirina gye ntwala baana. Ekintu ekyo tetwakikuba. Kati yayita eri n'agenda ewa mukadde. N'egyo. Nga mukadde nagendayo ne munnyonnyola ne mugamba maama Paati tajjanga wano n'aggyawo abaana abo kubanga Naye ng'ate nze ku nabateekawo jjukira. Naye wali wahandinga over Era ne okuva ku muwa ssente poliisi. z'obuyambi. Nedda. Emmere gye baalyanga ewa jjajja nga nze njigula. Wamwongera bwongezi naye naye nali Nze namuwa. nze sibimanyi oba muwanga naye naye namuwa obuyambi. Ng'oba wamuwa ekyo kikyo. Kati yayita eno ng'agenda ewa mukadde amuggyeko abaana. Kuba Mukadde nze nali n'ankubira essimu. nabamuwa, nalina bano nayo ng'ekyo Ne munnyonnyola. olumu Nannyonnyola ne nagendayo. Ne ntuukayo n'angamba maama Paati abadde wano ng'ayagala kutwala abaana. Ne mugamba atya baali tebannaba na kumaliriza luwummula. Era bwe nawulira ekyo ne nkwata abaana bange ne mbatwala. Ne mbatwala Kiraba ewaka. nti kyeka nalinga yawamba abawambe. Naye nga yali yawandiika ova ku poliisi talina gy'abatwala. Abalungi abatulaba, bwettu bwe tuli. Ensonga za Patricia zikutte wansi ne waggulu. Ono bwe yali anoba, abaana yabakwata n'abatwala ewa jjajjaawe. Bwe bagenda ku poliisi, poliisi yamubuuza abaana ono bw'ogenda baleka nti abaana mbalekera kitaabwe. Ate n'abatwala ewa jjajjaawe. N'ono taata w'abaana n'agenda abaggyeyo, ate ono n'ajja Ne bamukubira essimu nti ono abba abaana. Ono n'ayangwa n'amugamba totwala abaana. Ne wabaawo enkaayana mu ngeri emu oba endala, totwala abaana, abaana mbeetaaga, paka ono bwe yasinga amaanyi n'atwala abaana, nga n'ono bwe yeetereeza olw'okuba nti yali atandika obulamu obupya ng'avudde mu bufumbo. Gwe nno munnange olowooza otya ensonga eno? Oyagala giteesaako otya? Genda mu ssimu yo, wandike ekigambo taasa, osindike ekirowoozo kyo ku 833 8. Tukyali ku nsonga ya mwana Patricia. Ono bwe yatwala abaana, yatwala Patricia ewa mwannyina Nakiwere. Mwannyoko ensonga y'okuba nti yayisa bubi omwana mu mbeera eyo ogyogerako ki? Mu kaseera kano tutuuse ewa ssenga wa Patricia abadde ayogerwako, tuwulire naye bambi side ye eri etya. Tusiiba wano, saalaba kyenkola mwana, mpozi omwana namugamba nga naayoza ku bintu n'asiimuula ne room eno, engoye nga nze mmwoleza, era nga taata we aleeta ssente n'engulira omwana buli ekyetaagisa. Singa nali mubonyaabonya anti singa tafaanana bw'atyo, kuba mmaze naye baamumpa omwaka oguwedde mu ttaamu eyookubiri, n'asoma ettaamu eyookubiri, yali waakubiri, n'asoma eyookusatu emutwala mu kyokusatu, era yali ki waakubiri. Kati ku luno naye nandaba embeera zikyuka ne mugamba omwana ono buli kyemugamba akyerabira, oba alina ekimuluma. Mwannyinaze bwe namugamba jangu otwale ku mwana olabe oba omujjanjaba, naŋŋamba alina ekintu kye yazaalibwa nakyo, kamutwale bamujjanjaba. Yazaalibwa nakyo? Nange simanyi, kuba taata we bw'atyo bwe yaŋŋamba. Kati nze saamanya nti ki antwala mu mateeka. Yaŋŋamba baaba nnyambe ombeerere n'omwana, omukyala yanoba. Yakugamba ki ekyamunobya n'omukyala? Saamanya, namubuuza ensonga teyambuulira. Era lumu ne muga ojja okomya omukyala waffe, naŋŋamba saagala, saagala nze, kubanga oyo omwana mulenzi tugatta taata tetugatta maama, naye taata waffe y'omu. Era asigala mwannyoko. Kati naye nendera omwana nenze saamanya nti ate agenda kukola ebyo byonna byonna. Omwana mbadde naye gubadde genda wera mwaka, ate yamumpa ye alabika bubi n'engoye wazambala ziyitako ne zigwa. Mu bigambo bya Patricia yennyini, Patricia agamba nti nno yeebaka n'afuka ku buliri omulundi gumu n'olyoka omukuba emiggo bw'otyo. Alimba. Patu yafuka okumala ewiiki 3 ne mugaa lwaki ofuka ku buliri? Patu ogwasembayo tuuka taata wo mutwala yapama mu nnyumba yonna yonna nejjula bbi. Ne mugaa lwaki wapamye mu nju, nze ne kwolwo saamukwatako. Ennyumba yonna yonna yonna? Yonna yonna n'apama n'agenda ng'atambula nejjula. Naye mutabani wange omulenzi yali asoma eri ebitabo mu kisenge, naye n'agenda ng'atambula apama, n'apama enju yonna nejjula. Era mwannyinaze nze kwolwo saakwata nakukuba ku mwana. Mpozi oli yali asoma ebitabo ye yaŋŋamba yamukubyeko kuba bbi yagudde mu bitabo bye, nenze saamukubako ne mugaana n'omwana omutwale omujjanjabe oba aliko ekikyamu. Paatu nga buli ky'omugamba akyerabira, buli ky'omugamba akyerabira. Nenze siina kye nakola mwana. Patricia yennyini omwana ayongera n'agamba nti wamukubanga engatto yagwa mu kataasa k'amazzi, era n'omukwata n'omukuba bubi nnyo engatto yo. Anti nasanga omwana nali ntudde awo nensituka nga nendaba emmere gyenfumba, nensanga nga Paatu amaze okwoza ebintu, engatto ye yennyini nnyini ng'agyoleza mu kataasa. Ogwaddako ne musanga ng'ebigere byennyini abinaabira mu kataasa, naye namukuba akayi bwe nti, naye naawe onaaliza mu kataasa, banaaliza mu bbaafu. Akayi ako ke kamuleeta ekiwundu ky'alina. Anti bayinza okuba baatuuse eri ne bamwongerako ebiwundu, naye nga nze yagenda n'akawundu ako, era yava eno nga n'okukola akakazi. Paatu abadde alina omuze nga bw'aba alina ebbwa asuna omubiri guno n'ajja ebbwa, n'ajja ebbwa ye kennyini. Lumu yanuubukako wano ne mbuuza Paatu obadde ki? Nze nsunyeewo. Era Paatu yagamba ne banne abali wali ku dduuka, nze taata ntwala naye nja kudda njagala eno ewa ssenga. Naye kati nze saategedde, ndowooza ebyo byonna nabakulaminga bikulaminga. Ebigambo bya ssenga wa Patricia mubyewuliridde bw'atyo. Ye alambika bulungi nti omwana weewaawo yamubonerezaako naye nga teyamutulugunya nga bwe kiragiddwa mu bifaananyi, oba nga taata we bw'ayogera oba ne maama w'omwana nga bw'ayogera. Naye ggwe mulanga olowooza otya? Ddala kituufu ssenga Patricia omwana yabonereza mubonereze nga ye bw'ayogera? Osobola okuweereza ekirowoozo kyo ng'ogenda mu messages owandike ekigambo taasa okiweereze ku 833. Baba yankubira essimu nangamba omwana mulwadde, ne mugamba nkuweereze ssente, mugamba mutwale mu ddwaliro, mugamba ngenda kuweereza ssente mutwale mu ddwaliro. Nekitwala nenkubira oyo nenkubira nga njagala mutegeeza nti omwana mulwadde. Sooka ondeke eddakiika emu. Omanyi okakubira essimu nti omwana mulwadde n'omugamba ogenda muweereza ssente amutwale mu ddwaliro, bamujjanjaba eki ky'otabuuzizza nti omwana ki ekimuluma? Nze kyeyangamba yangamba bulwadde. Totabuuza nti nemugamba nkuweereze ssente, nangamba tompeereza ssente wabula kola ki? Jangu. Jangu. Nemugamba kiki ekiruma omwana, nangamba omwana asula teyeebase, omwana alogootana, simanyi ayogera ekiro, simanyi yapama ne mu nnyumba. Nemugamba oyo omwana ku myaka gye tayinza kupama awo waatudde. Nangamba ekituufu yapama mu nnyumba. Kati nenguma nenga kakirabika bulwadde oba Buganda, nengezaako ttambulako. Omukazi nangamba buyinza okuba nga bwose. Bwe nkubira baaba n'akubira oyo essimu, essimu oyo n'agikwata. Eddakiika emu. Abalungi abatulaba, omwana yennyini ayogerwako ku ssaawa eno Patricia asobola okweyogerera. Era namubuuza anyinyonnyole lwaki baamukuba, lwaki alina amabwa, lwaki alina ebiwundu. Patricia yennyini ayogera bw'ati. Yenze Nambaale Patricia. Ewa ssenga omazeeyo bbanga ki? Mazeeyo kitundu kya mwaka. Ng'akwagala? Abadde ampisa bubi. Owayiriza ssengaawo? Omuwaayiriza? Abadde akuyisa bubi atya? Nkuba nnyo. Anti yogera nnyo. Nga nkuba nnyo. Ng'akukubira ki? Nali nfuse ku buliri. N'akukuba? Ate ekirala wakola ki? Engatto yali egudde mu kataasi. Engatto yo? Wakwata engatto ye yagwamu etya? Wagikasukamu? Yagwamu etya? Ngikutte n'egwamu. Mu mazzi. Awo n'akola atya? Nankuba. Yakukuba atya? Agamabwa g'olina ku kabina ne mugongo. Ssenga yakubanga ng'akubisa waya, ng'akubisa muggo, ng'akubisa ki? Muggo. Ng'akwata kibooko n'akugalamiza n'akukuba. Kati bw'amalanga okuzimba n'ofuna amabwa ng'akukola atya? Ng'amabwa gayiwako capsules nga kakala. Amabwa nga gayiwako capsules? Ng'omulaba? Ng'agikola atya kapiso? Ng'agikola bw'ati n'ayiwako obuwunga. Atya? Ng'agyabuluzaamu n'ayiwako obuwunga. Ng'agyabuluzaamu. Kati obamalanga okuyiwako capsules nga bikubalagala. Ng'owulira otya? Mbeera mpulira bubi. Ng'obeera owulira bubi? Nga bikuluma nnyo nnyo. Ssenga wamusonyiwa okukuba? Lwaki wamusonyiwa nga teyakuba? Namusonyiwa kubanga ye wa musaayi gwange.